olukuŋŋaana luno tukubye olw'abannamawulire lujja kutuyamba okuba nti eddoboozi lyaffe ku nsonga y'okuba nti ebyobulamu eby'embeera y'ensi eno n'obutale bwaffe bye tulya byonna tetubifunamu buzibu nga tukozesa ebiragalalagala eby'enjawulo ebiri ku katale, kubanga tukimanyi nti Uganda eyina enkola nti eddagala ery'enjawulo oba ebiragalalagala bikozesebwa mu byobulimi. Waliwo ebituyamba okutumbula ebyobulimi byaffe nti ebimera byaffe tebiwotoka, tebifa, ebyo weebiri. Naye ate waliwo n'ebirala okunoonyereza okw'enjawulo kulaze nti waliwo ebiragalalagala oba eddagala erikozesebwa mu byobulimi eririna obulabe. Naye nga tetunagenda mu bulabe obuli mu ekyo, twebaza gavumenti ne minisitule yaffe ey'ebyobulimi ng'ebitongole by'obwannakyewa nti gavumenti yavuddeyo n'erungamya ku ddagala oba ebiragalalagala 18 nga kuliko 9 ebyo ebigenda okuggibwa mu katale, naye ate n'ebirala 9 ebigenda okuba nti enkozesa yaabyo eriko okulungamya gavumenti kwewadde ku nkozesa yaabyo, oba mu lufuutufuutu kye twandigambye nti 9 molecules phased out and 9 molecules restricted, nti birina obulabe bungi nnyo bwe bireeta ku bantu, ku bisolo ne ku bimera, ate n'abantu ababikozesa. Era gavumenti evuddeyo nga eddoboozi lya gavumenti likwataganira wamu n'amaloboozi amalala ag'ensi endala ezivuddeyo nga Kenya okulaba nti bakola okunoonyereza ku biragalalagala oba eddagala erikozesebwa mu byobulimi nti ebyo ebirina obulabe biggibwamu. Naye n'ekirala nti tutunuulira nti Uganda ng'ensi endala zonna eyongedde okuba nga ekkiriza eddagala erikozesebwa mu byobulimi ery'enjawulo okuyingira mu ggwanga. Mu ddagala lino eriyingira mu ggwanga mulimu ery'obulabe, naye ng'ate eddagala erimu ery'obulabe eriyingira mu ggwanga terikolebwa tebakyalikozesa oba waliwo okukugira enkozesa yaalyo. Naye wano tulabye nti erimu libadde likyayingira. Awo nno gavumenti bw'ebanga evuddeyo okulungamya ku nsonga eyo kirungi nnyo era tugyebaza, naye ate tugikoowoola nti mu kulungamya kuno ku nsonga eno eyokozesa eddagala erikozesebwa mu byobulimi oba ebiragalalagala mu byobulimi bwonna, si kulima bimera byokka n'okulunda byonna, nti eyongere okukola okulungamya okw'enjawulo, nti wadde okulungamya kuno kwafulumira mu mawulire, twetaaga nti gavumenti etuuke mu bitundu byonna ku bantu bonna, naye naffe ng'ebitongole by'obwannakyewa tuweebwe omukisa okwogerezeganya ne gavumenti nga bulijjo bwe twogerezeganya nayo, kuba tugyebaza nti tukolaganira wamu okulaba nti tukola ku nsonga z'ebyobulimi, ez'ebyobusuubuzi, ez'abamusigansimbi n'ebirala ebigwa mu kkowe eryo. Naye ne kweno ensonga ey'ebiragalalagala oba eddagala erina obulabe ku bulamu bw'abantu, ku bisolo, ku bimera n'enkozesa yaalyo nti esobola okukosa omuntu alikozesa, kubanga abantu bangi bakozesa eddagala lino nga tebamanyi enkozesa yaalyo. Gavumenti eyongere okole okulungamya kwebyo. Naye ate tutunuulira nti ebiragalalagala bino ebimu gavumenti byejjeeyo okuba nti erungamyako nti enkozesa yaabyo nga Juni 3 tebigenda kuddamu kukozesebwa, birina akakwate ku kuba nga bireeta obulwadde bwa kansa. Ate ng'obulwadde bwa kansa kirwadde kitawaanyiza nnyo eggwanga lino, nti mu mawulire kumpi buli wiiki tosobola kusubwa oba butalaba muntu nti afudde kansa. Eyo nsonga nkulu. Naye ate era tulabira ddala nti okunoonyereza okw'enjawulo mu bitongole by'enjawulo n'abantu mu 2022 kwalaga nti ebiragalalagala bino byeyongedde okukozesebwa, ate ebyobulabe nabyo mwebiri katale kaffe. Naye naddala nti ebiragalalagala bino bisigadde nnyo mu mata getunywa, ate ne mu kyetwandiise envendiirwa zetulya nti bisigalamu nnyo, nti tebiggwamu olw'enkozesa yaabyo ennyingi. Naye ate ebiragalalagala bino birina obulabe ku baana abato, kuba omubiri gwabwe guba tegunneezimba, nti n'amawuggwe g'abaana abato gaba tegalina bulungi, kuba nti ebiragalalagala bino galina engeri gye gabirwanyisa. Ekyo nno kya bulabe. Naye ngera tulaba nti enkozesa embi ey'ebiragalalagala bino eyina ebintu eby'enjawulo
ebibi byeyongedde okuba nti emmere yaffe gye tulima oba gye tulya ebiragaga birese engeri y'enjawulo embi ku mmere gye tulya, ku mirimu, ebyobulamu, ebyobusuubuzi, nti waliwo ebitongole by'enjawulo n'ebya gavumenti ebivuddeyo okulungamya nti singa tetukyusaamu mu ngeri gye tukozesa ebiragalalagala bino tujja fiirwa obutale obwamuno mu ggwanga lyaffe n'obwawabweru mu East African Community oba ne Bulaaya eyo. Ng'era tulaba nti Uganda yafiirwa obukadde 60 obwa dola za Amerika mu ebyo bye tutwala mu mawanga ag'e Bulaaya mu 2020. Ezo nno ssente nnyingi naye nga okufiirwa kwa ssente zino kwava kakwate akokozesa ebiragalalagala nti obutale bungi obw'e Bulaaya bulina emitendera oba ebintu eby'enjawulo bye buteekawo nti omuntu atwala ebintu byonna ebyobusuubuzi ebyobulimi alina okuba nga akakasa oba nga bakola okunoonyereza okw'ekikugu nti ebintu byatute tebirina bulabe ku bulamu. Naye ate era ekirala tulabye nti ebiragalalagala bino bingi, si kimu si bibiri wabula bingi nnyo, naye ate ebirala nti birina engeri gye bikyusa amannya, oyinza obutamanya nti kya bulabe kubanga erinnya ddala. So gavumenti tugisaba ate nga tugikoowoola nti eveeyo mu bulambulukufu erungamye ku biragalalagala bino okusukka ku 18 bye yalungamizaako, erungamye ne ku birala byonna ebikozesebwa mu byobulimi nti kino omukugu yaba akikozesa oba kino kikozese ng'oyambadde ekibikka ku maaso, ku nnyindo, ku mimwa n'okuba nti tebikutonnyako. Naye wadde ne ekizibu ekyo wadde ekizibu weekiri tulaba nti gavumenti erina amateeka ag'enjawulo agafuga abantu, embeera y'obulamu n'ebintu eby'enjawulo. Nti tulaba nti Uganda erina amateeka ag'ensi yonna ge yeegattako nga kuliko erya Rotterdam, Stockholm, Montreal Convention ezikwata ku bulamu bw'abantu, kuliko embeera y'obulamu n'ebirala, n'enkozesa y'ebiragalalagala, ne constitution y'eggwanga lyaffe akawaayiro oba article 39 erina engeri gyerambika ku ngeri y'okuba nti tufuna oba ffenna tukwatiramu okuba nti ensi gye tubeeramu yeeyagaza ate terina bulabe ku ffe, nti n'amazzi ge tunywanga nago malungi n'emmere gye tulya. Naye ate ne minisitule y'ebyobulimi eba gavumenti erina amateeka ag'enjawulo agakwatagana ku biragalalagala bino. Waliwo etteeka eryakolebwamu ennongoosereza Agricultural Chemicals Control Act CAP 35 eriraga oba erirambika ebiragalalagala bino engeri gye bikolebwamu, gye biterekebwamu, gye bisaasaanyizibwamu ne gye bitundibwamu katale. Naye wadde amateeka gano weegali tulaba nti enkozesa yaago erimu ebirumira nti mangi nnyo, weegali naye gatudde tegannabakozesebwa bulungi, n'obuwaayiro obugalimu tebunnabakozesebwa bulungi. Ekyo nno kitegeeza nti gavumenti erina okuba nti enkozesa yaago egyongeramu amaanyi ate ng'ekwataganira wamu n'ebitongole byonna, kuba gavumenti nnene. Waliwo ekitongole eky'obyobulimi, waliwo eky'omutindo, waliwo ebitongole eby'enjawulo eky'ebyobusuubuzi, byonna ebyo nga bikwataganira wamu n'ebitongole by'obwannakyewa, n'abantu abali mu byettunzi by'ebiragalalagala bino nabo babeere nga balina enkwatagana oba nga bakolera wamu ne gavumenti okulaba nti ebiragalalagala bino biva katale. Nayogedde ku nsonga y'okuba nti obutale bwaffe obw'e Bulaaya ng'aka European Union ebintu byaffe bingi bibadde bigobebwa olw'okuba nti birimu ebisigalira by'ebiragalalagala bino. N'olwekyo nti okuba nti obutale bwaffe tetubufiirwa tubeere nti ebiragalalagala bino waliwo engeri gavumenti gy'erambiseemu ku nkozesa yaabyo n'okuba nti tebyongera kutta bantu, tebyongera embeera yaffe gye tuwangaliramu n'ebitundu bye tuwangaliramu tebirina buzibu bw'amaanyi. Naye ate naddala okusinga gavumenti yeetaaga eyise oba eteeke mu mawulire oba mu gazeeti ekiwandiiko nnamutayika nga kiraga byonna ebyo ebiragalalagala ebigobeddwa mu katale ddala nsalessale bwe baataddewo owanga 3 June. Naye n'ebyo ebiragalalagala ebirala nti enkozesa yaabyo gavumenti erina okulungamya kwetaddewo. Ekyo nakyo ekifulumye mu mawulire ne mu mitimbagano egy'enjawulo eteekawo n'okulungamya okw'enjawulo ng'ekolera wamu n'ebitundu eby'enjawulo mu Uganda.
naye ate waliwo abalimisa mu bitundu ebyenjawulo nabo gavumenti yeetaaze eyongere okubabangula n'okuba nti bakola omulimu gwabwe ate n'omuwendo gwabwe gavumenti egwongereko abalimisa babeere nga batuuka ku buli muntu kubanga era tukimanyi nti omuwendo gw'abalimisa tegutuukiridde bwetaavu eyongere ku muwendo gw'abalimisa naye n'okuba nti ekozesa bannamawulire ngammwe okuba nti obubaka mubutuusa ku bantu n'amawulire ate ng'ebawa n'ebyo ebituufu bye mulina okutwala mu bantu. Ekitongole kyaffe eky'ebyensimbi nakyo kyongere minisitule yaffe y'ebyobusuubuzi ensimbi okuba nti program ya agroindustrialization egatta ebyobulimi n'ebyamakolero ddala ebyokunoonyereza research eyongerwamu ensimbi nti ebitongole by'okunoonyereza ebya gavumenti nga ekya NARO na CORI n'ebirala byongera okunoonyereza okulaba nti ebiwuka bino tubirwanyisa tutya nga tukozesezza ki so si kuba nti tukozesa biragalalagala ebyo ebyobulabe byokka naye waliwo n'enkola endala ezitali za bulabe zetusobola okukozesa naye ng'ekyo kyetaaga okunoonyereza n'ensimbi naye mu tteeka erya VAT Act waliwo okuggibwa omusolo ku biragalalagala oba fertilizers ne pesticides ebyenjawulo nti okuggibwa omusolo oba mu food ekiyitibwa zero rated products nti tuteekeo tukolemu ennongoosereza nti ebiragalalagala bino tebinnyonnyoddwa bulungi muntu kubitegeera kubanga byonna birina engeri gye biggibwako omusolo oba omusolo bwe gukendeezebwako kati awo ndo tukoola gavumenti nti eyongere okukola ennongoosereza mu tteeka eyo eruŋŋamye nti ebyo ebyobulabe ebeere ebijjiddemu ddala ng'ebyo byokka ebitali bya bulabe byebijjiddwako omusolo ebyobulabe biviiremu ddala. Parliamenti yaffe eya Uganda erina omulimu gw'okubaga amateeka ne ababaka baffe abapya bali kumpi kulayizibwa naye nga balayizibwa balina okuba nga bamanya nti waliwo obulabe abantu ffe mu bitundu bye bakiikiridde bwe twaŋŋanga naye ate obumu butuyinza nti bantu bangi bafudde kansa so omubaka ayina omulimu gw'okwekenneenya amateeka n'okulondoola amateeka gano ge twogeddeko ng'ababaka babeere nga bakuba ebirowoozo okuba nti gakolebwamu ennongoosereza ate tugakozesa okuba nti tutuuka ku biruubirirwa byaffe nti ensi yaffe ebeera yeeyagaza abalimi balima ne batafuna bulabe mu bintu bye bakozesa ng'ebiragalalagala oba eddagala mu byobulimi. Naffe ebitongole by'obwannakyewa tukoola gavumenti nti etuyite twogerezeganye kuba weetuli si kugiwakanya naye okwongera okubaganya ebirowoozo n'okuwaayo amagezi gaffe ag'ekikugu okuba nti ekizibu kino eky'ebiragalalagala twongera okukyeŋŋanga ate n'okukivuunuka kubanga ensi nnyingi mu East Africa nga Kenya zanokolayo ebiragalalagala nga 77 ebirina obulabe naffe wano nga tunokoddeyo ebiragalalagala oba eddagala mu mitendera egy'enjawulo nti 18 tube nga twongera okuluŋŋamya nti bino bya bulabe era birina ebyenjawulo eddagala lino lye bikola ku bantu nti byonna bijjibwe mu katale. Juni Nsalessale ali kumpi kubanga era Juni Nsalessale ali kumpi ne budget era budget omwezi gwa Juni kumpi yegutwala gwonna naye nga tukyamuka olwa budget tukyamuke n'okuba nti gavumenti Nsalessale gye yataddewo ebeera nga naye eteekebwa mu nkola tubeere nti ekizibu kino tukigonjoola ate nga tukiwona. Mwebale nnyo okumpuliriza erinnya nze Kafeero Herbert nga ndi mumyuka wa akulira ekitongole kino ekya CRT. Bannamawulire yongera okugatta eddoboozi ku ffe ng'ab'ebitongole by'obwannakyewa erigamba nti twebaza nnyo minisitule y'ebyobulimi mu ggwanga lino eyasazeewo negamba nti bannayuganda eddagala lino lye mufuuyiza libatta ate teritta bantu byokka litta obutonde bw'ensi ate teritta butonde bw'ensi bwokka naye n'abaana bammwe abagenda okujja mu maaso kati munnayuganda olina okwegendereza bino wammanga. Ekisooka ensonga ezimu ezaweereddwa ate bulijjo tubibagamba naye ng'abantu babikwata katono. Ensonga ezimu ezaweereddwa eddagala lino erifuuyira alifuuyira ki? Abamu mufuuyira omuddo
mufuuyira ekimuli, kanfuuyira ekimuli kireme kugwa, mufuuyira ebiwuka, mufuuyira ennyaanya. Naye abakugu bagambye nti eddagala lino litta amaanyi g'ekisajja, eddagala lino terisse basajja neeyano. Bannayuganda abasajja twalikwataganidde wamu ne twebaza minisitule buli atunda ebidagala bino ne tumwambalira oba tumuyoola kigwo, mulekeraawo okutuguza ebidagala bino. Kakati leero bw'oba walidde Rolex, nga walidde Rolex, wuliriza, kubanga Rolex yammwe mugikola mutya? Mukwata chapati ne muteekamu amagi, tomanyi ne gye gaavudde, ne muteekamu ennyaanya, ne muteekamu ne cabbage. Kaakati ebyo babibawa bibisi. Kaakati oli eyagenze mu nnimiro yataddemu ogudagala ogwo, era nammwe mukirabe mugenda ku nnyaanya ziba zijjudde omudagala. Kaakati bw'omala obiteekamu bakubuulidde tojja kuddamu kwekwasa, amaanyi go bw'oganoonya nga tegakyawera. Manya Rolex gye walya jjo ezo tuziveeko, ennyaanya ezo enfuuyire biki tubiveeko, kubanga bwe tunaabivaako tetujja kujjawo bulimi, naye gavumenti kijja kugiwa embavu ne bannasayansi baffe, kubanga ebyokufuuyira ebitali bya bulabe weebiri. Naye obuzibu bwe tubadde tusinga okuba nabwo nti bano abaleeta bino ebyobulabe babadde tebagambwako. Naye kati ekirungi nti minisitule ekoze eki? Ebatugambiddeko. Kati twagala tusitukire wamu nga bannayuganda tukoleganire wamu. Bannange ettaka lifudde, mwenna abali eyo abalimi mukimanyi nti kati n'okubalimba babalimba mbu bw'oba tokozesezza mudagala tojja kufunamu. Ofuuyira otya entangawuuzi? Ffenna tulye n'oli naafuuyira entangawuuzi, bw'amala okufuuyira entangawuuzi buli kantu ke twagala okulya mukwegamba mulinga nga abatubonereza. Naye kati Katonda atusaasidde nti ne minisitule evuddeyo, kati tewakyaligamba. Ate n'abalamuzi nsaba muwulire, kuba kakati tujja gye muli bulijjo bwe tujja nga mwekwasa. Bannasayansi tebanatugamba, naye kati bannasayansi bagambye kati ffe ba lawyers nga tukwataganira wamu ne Uganda Law Society tugenda tunuulira amateeka gano tubeere nga tuwaabira n'abalimi. Gwe tukusanga mu katale ng'otunda ennyaanya zijjudde omudagala mu kooti, tukusanga ofuuyira kati we bituuse, kubanga bwe tutaakole bwe tutyo oli abitunda tajja kulekayo, kubanga gwe omulimisa kinoomu gw'omuwa amaanyi. Ate Bannayuganda muwulirize, oli yabikola tabirya, naye abisindika eno ewaffe ne tubirya ebidagala bino tufunamu ki? Okufa, okulwalalwala, amaanyi okuyongobera. Bwe njogera bwe ntyo muli bantu bakulu kwegamba tuli kuloosi, naye nga bali bafuna ssente n'okugaggawala. Bannayuganda mbeegayiridde nese kwegayirira, tulwane tuve ku mudagala, olw'abaana baffe. Bannayuganda bangi bagenda keera ku makya nga tebalese mwana n'ogu ku nsi, obanga bwe balesewo bakimbuyege. Oli ku baana bo basaba mupafominge bulungi mu kiraasi, naye nga go bawadde ki? Ebidagaladagala ofuuyira ate ofagagula. Buli lwogenda mu katale gwe tofaayo, ogula buguzi ng'esente zo zigenda, ng'obulamu bugenda, nga famire ye edobonkana. Ekirala lwaki minisitule eno yasazeewo negamba nti ebidagala tubiyimirize? Bannayuganda bangi bavaako mangu. Lwaki? Nti eddagala lino bwe ligenda mu sisitimu litandika okuzunza amayengo g'obulamu bwo, ze bayita simanyi homonizi biki, bannasayansi babinnyonnyodde muwulira. Kyova osanga omuntu omugamba akantu katono nakuba oluyi abadde atyo, kumbe yalidde mankozeevu, yalidde ebitategerekeka. Kakati tulina essanyu lingi ffe ng'abakola mu kutambuza emmere eno, okuba nti emmere bulamu. Tulina okufuba okulaba nti emmere tukola ki? Efuukira ddala bulamu. Tulwane tuddemu. Ate Bannayuganda kambabulye tujja kufuna ssente nnyingi singa tutandika okuddamu ne tulimamu ennima eya nakavundira
nga tetukozesa muddagala guno guyitiridde okulaba nga mulunde ente mube n'obusa mulunde embuzi mube n'obusa mulunde mube n'obusa mube n'omusulo ogw'omu n'ebirala nga ne bannasayansi abannalo tubakubiriza bannange muteeke ebintu ku katale ebisobola okukola ki okubanga tetukozesa bino ebitutta era ne gavumenti tugisaba teekamu akasente kale bino biweze katitizo ke tusanyuse ne tuteeremu n'akasente bannasayansi bano batukolereyo biri ebiribbayo ebitakola ki ebitatta bantu balooya mutuddeeyo mulowooza muli balamu nnyo naye gye walidde emmere egundi ennyaanya baazijja eri mu bifuuyire kati balooya ffenna tusitukire mu kati luno olutalo lwa buli muntu atalwazangako muntu kansa genda emulaga olabe ekiri mu kansa sigamba nti buli kintu kyekirwaza kansa wano naye wano batulaze nti ebisinga bino bye baweze bisobola okulwaza ki kansa kati bwe tubanga tusobodde okulaba nti bino byebirwaza tubyewale tubiveeko ministry eya agriculture wadde tubeebazizza naye tubasaba bino ebirala bino bye mwagambye nti mubikugidde Kenya yawera ebintu 707 ate tubirina wano nabyo bali abannaffe aba Tanzania bawera 805 naye ate ffe mwawezeeko 9 gwokka kale tutambudde naye tubeegayiridde awo we tuba tulaga kaakati mbuuza aba ministry kati mwatulekedde okufa emyaka emirala 5 kubanga mwabireseewo emyaka 5 bannayuganda mumanye nti emyaka 5 egijja waliwo ekimu kye baaleseewo ate kyo kiringanga kikompola kuba kikuba nnyo kubanga bakiteeka mu nvendiirwa ne bakiteeka mu nnyaanya ne bakiteeka mu oyo brokoli gwe munywa abamu bagamba nkolerayo kasimusi ne bakakubawo mu bulenda n'anywa bunywi nga mankoze bwamunyweredde ddala direct mwebale nnyo base bannamawulire mujja kutusaasira kubanga ebintu bino naddala ebyawereddwa tebikolebwa wano biva luwaggwanga kati abo ababikola babiwa amannya amazibu kati ababigula bwe babituusa wano baddamu ate ne babiteeka ne babiwa amannya amalala kakati naye yo ministry yasazeewo n'egamba okugeza namba emu alpha cypermethrin oyo bamuweze naye asinga kukozesebwa mu kutta biwuka oyina ebiku bye wali ofuyire mu nyumba yo ebyo babiweze ebidagaladagala naye sijja kugera mannya abawano ge babituuma atrizin bamuweze bwe katoosanga ekintu n'okigulako eki n'osomako nga kuliko atrizin kasuka oyo bomu ogenze mu Irani tuyina wano eyo tebanagiwera kakati tuyina wano butakola eyo nayo bagiweze obuzibu bwebwo kubanga ebintu ebimu eno kaboforan nayo bamuweze mutegene mwe kakati okalaba nkaliko kaboforan sula togula eno chlorofluronil naye bamuweze kakati ono akozesebwa naye mulire nti bwagenda mu mazzi amazzi gonna gafa ne bwe mutonnyamu katondo bwe kati gabeera gagenda kufa ebyo babiweze diclovas oyo naye bamuweze kwegamba amannya amazibu kakati gwo ng'omanyi nava singeri kati gwe wesingo bino byenjogera obimanyi kati bw'oba ogula weegendereze then tuyina dimethoid naye bamuweze then Dairon naye bamuweze tuyina naye kakati waliwo kati nono propanil naye bamuweze kati kanjogerako mbadde njogera nnyo ku kigambo kino kye bayita mankozeb bagambye nti bamupuzze ekigambo ky'Oluganda bamupuzze tebannamuwera naye bagambye nti mu myaka 5 tajja kuddamu kola ki kukozesebwa kitegeeza ki batugambye dda wano nti ono mankoze ekyo ekidagala ekyo kyemufuuyira ku nnyaanya kyonoona omuntu bw'alya kigenda mu nda eyo
ne kitataaganya process y'okulya n'okukuba emmere. Kyova laba abantu abasinga bajja kufuna nga balina ulcers, abantu balina diabetes, abantu balwadde stomach cancers, abantu balwadde ebintu ebyo byonna. Ekintu kino kyekivunaanyizibwa. Ekyokubiri, abakazi ababonaabona n'okuzaala, nze bannange sizaala sisindika bansala busazi, omwana anfiiridde munda, omwana agenda kino, naddala mu abali eyo mu kyalo mumanyi bye muyitamu. Ekirala olususu lwo. Ekyokuna, bano bwe baali bakiwera mu gundi mu EU bagamba nti ekintu kino tukiwera kubanga kirwaza kansa. Kakati gwe bw'oba ofuuyira ennyaanya ate Abannayuganda temuwulira. Tubagamba oli n'afuuyira nga teyeebise yadde nako. N'osanga oli ng'akutte nakati ng'amufuuyira nga gy'oliya alina omusango gwe yazzizza. Ate n'amufuuyira n'amukula n'amuleeta. N'osanga oli ng'akutte broccoli amufuuyira n'eno munda afuuyirayo. Emboga bazifuuyira zibikkako. Buli lunaku ng'ayongerako ng'ebikkako. Ogenda ng'osalaasala ne bw'ojooza otya. Era omaliriza ebintu ebyo biridde kubanga bigenda mu lususu lwa kimera, tebiri kungulu. Abantu abamu beerimba nti nja kwozaako. Tebyozebwako, biri muki munda, era oba okoze eki obiridde. Kati basebo ne bannyabo byebyo ebyaweereddwa. Bino ebiri kuno ministry ye yakoze eki, ye yabiweze. Ffe ng'ab'ekitongole ebyobwannakyewa tukolera wamu ne gavumenti, tuyambako gavumenti kubanga ffe si ffe gavumenti. Naye ffe eri mmwe abantu aba bulijjo ffe tuli bannammwe. Kaakati bwe tulaba gavumenti kyekoze nga tuvaayo nga tukibannyonnyola nga tukibagamba. Ne gavumenti tukolagana nayo, tubadde nga bulijjo tugisaba bannange ebintu bino mubiwere. Leero etuwadde saki yabiweze ebimu ate n'ebirala egenda kubiwera. Naye nga bwe tukubye omulango obutakungula kwe kusaba nti gavumenti tokoma ku kuwera bwezi kwokka. Ate mmwe abali mu gavumenti mulabe kino, nammwe mufa. Era nammwe tuli wano mu Uganda ffenna. Era nammwe muyina abaana nga ffe. Era nammwe muyina abooluganda nga ffe. Buli ayina obuyinza obusalawo okuwera oba obuleeta okulaba nti ekintu kino kikola kiruŋŋamizibwa n'otakikola. Era naawe ofanga ffe. Era naawe obonaabona nga ffe. Kati tukwataganire wamu mwe ba MPs, ba members ba parliament. Mwe mukantiniza mulowooza emmere yammwe gye babaleetera eva mu ggulu. Era eva mu balimi. Era bwe munnyuka wali nammwe mukkirira nakasero. Abamu ebintu mubigula kaleerwe. N'omulimi eyaleese nakati eyo tokola ki? Tomumanyi. Kati tubeegayiridde tukwataganire wamu, tukolaganire wamu. Luno olutalo tulusobola kubanga ababifunamu si ffe. Essente zituvaamu ne zigenda nga tusigazza obulwadde, nga tusigazza amalaalo ag'abaana baffe, ag'abakazi baffe, ag'abamikwano gyaffe, ate nga tufiiriddwa n'obulamu obw'omu maaso. Kati tubasaba tukolaganire wamu, tetuyomba, tetugamba nti oba ffe tunenyaani, naye tukkiriza nti nga tukwataganidde wamu. Obulumi bwe tulina kwe kubanga ekituufu tukimanyi naye nga tetukikoze. Kati tukikole. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Waliwo akantu kano mukambuuzizza. Waliwo kano ke baaweze bakayita atrazine. Akantu kano ka bulabe nnyo kubanga wano baatugambye ba ministry nti 0.1 microgram bwegwa palita, bwegwa mazzi eyonoona amazzi n'etuuka ne ku mazzi ago agali wansi. Mumanyi nti abantu bangi basima kati amazzi enzizi. Naye atrazine ayina capacity eyonoona amazzi ago. Ekyokubiri, wano batubuulidde nti it is an endocrine disruptor. Omuntu mu butonde bwe ayina glands ne hormones ziyina engeri gye zikolamu Katonda gye yazitonda. Kati bino bw'obirya ebidagala bino bizitaataaganya. Yali badde afuna amagezi basanga nga tolina. Abadde alina okulaba ebintu mbutu bagenda okulaba tola. Abadde alina okuba omuteefu balaba oyomba. Abadde alina okuteesa, abadde alina okuzuukuka ekiro notereza embeera bagenda okulaba we bakampaka ku makya kubanga embeera system yo bagidisruptinze. Ekisembayo wano abasajja muwulire, it causes reduced male fertility. Specifically bakijjeeyo nti eno ettira ddala abasajja. Kantikomyawo sijja kigaziya nnyo. Nereeta koma, nereeta collapse,
nereeta gastric bleeding and acute poisoning singa oba okifunye mu bungi. So tulina okwegendereza ebintu bino. Kati tulina wano ke bataddeko namba 5 carbendazim. Eno yo ereeta abakazi okwononeka fertility. Mukimanyidde ddala bannamawulire nti abakyala bangi kati basanga obuzibu mu kufuna embuto. Nosanga omuntu nga talina na biddagala byabadde akozesa naye olubuto ne lugaana. Ebimu biva ku bino kubanga nze obujulizi buubuno ebintu sinze mbyeteereddewo. Bibino ministry ye yabiwandiise nti ebimu bizaalira abakyala okola ki obutazaala. Abamu bazadde abaana mukimanyi nga families nnyingi zitubidde n'obulwadde bwe batamanyi gye bwava. N'ozaala omwana bassebo ne bannyabo kino sikyogerako mu bubi naye omwana n'omuzaala nga mulamu ne wayita omwezi gumu omwana n'akutabukako. Kakati obulumi obwenkanidde awo businze kuva mu nkozesa ey'ebidagaladagala bino ministry byetuyambye byetandise okukola ki okuwera. Kati tukolaganyira wamu ne ministry tujje ennaku n'okubonaabona okutubidde mu maka g'abantu. Abantu bangi baavu olw'okuba obulwadde bubamazeeko ki sente. Buli kasente k'okola kagenda mu kujjanjaba abaana. Buli kasente k'okola kumbe mwerabidde nti mwalidde emboga nga zirimu manko zeebu, mwalidde ennyaanya nga nfu, mwafuuyidde buli kintu. Abantu bafuuyira n'afuuyira ne bajula nabo okwefuuyira. Kwegamba bannange tulekere awo tugezeeko okulaba bannayuganda babalimba okugamba nti buli kintu fuuyira. Ate kati tugenda nakutandika okulaba nti tugamba abantu nti bye babagamba bifu basobole okukomya okufuuyira okuyitiridde. I'm a lawyer, I'm a public interest litigant. And I'm the executive director of the Center for Food and Adequate Living Rights. Bwegamba byenjogera seewunza byebyo byembeerera ddala mmere mwebale Kabanda David PhD okateekako munda. My name is Orache Frida Laura. I work with Food Rights Alliance as the head of programs. Olupot Giregon is my name. I'm a soil scientist. I'm currently heading the Department of Soil Science and Land Use Management in Makerere University. Thank you. My name is Herbert Kafero. I'm the Deputy Executive Director of CIATIMI, a professional, a trade, fiscal and investment policy analyst. Sorry. My name is Herbert Kafero. It's okay. Yes. Thank you. Okay, my name is Bernard Wambale. I am the National Coordinator of the Food Safety Coalition of Uganda. I'm also the head of programs at Consent. Consent is a consumer protection organization. My name is Medias Bihunirwa. I am the head of programs for Pelham Association, the regional secretariat. My background is conservation science. And I am one of those people. As an organization, we are leading the campaign against toxic pesticides together with other civil society organizations at regional, continental, and intercontinental levels. Thank you. My name is Francis Nsanga, and I'm the project manager for the Knowledge Hub for Organic Agriculture and Agroecology in Eastern Africa. We are working with 5 countries of Uganda, Kenya, Tanzania, Rwanda, and Madagascar. We work with partners including Pelham Uganda, Pelham Kenya, and all other partners in the other countries. We do collect knowledge on organic agriculture and agroecology, and we disseminate that knowledge to the farmers through the different channels that are available for disseminating knowledge. Thank you. My name is David Omin. I work with Eastern and Southern Africa Small Scale Farmers Forum, ESAF Uganda. We are a farmer-based organization in the 54 districts in Uganda. Thank you. To really do something about the traders who find their way in the different farms in Uganda and buy produce from the gardens. That really curtails compliance to the requisite standards, but also meeting the quality requirements, because sometimes when produce is bought from the gardens,
then the control of the garden moves from the farmer to the person who has bought, the middleman or the trader. And so the middlemen, we should also appreciate that they are driven by profit motives. All they want are profits. But also the fact that traders from Kenya come to Uganda, buy produce from the gardens, also has a lot to do with the regulation. And here we think bylaws, which are untapped tools in the different local governments, could actually work to help curb this vice. Because in the various local governments, there are those that have come up with bylaws regulating, for example, the produce, the processing and trade of maize. And Siatini has actually worked with a few of these sub-counties and local governments, including in Gulu, Paicho sub-county, but also Amuru. We have worked with them to support them to develop bylaws, and these bylaws at the local level stipulate and give guidance on how production should happen of specified agricultural products. Production should happen, the processing and the trade. And I think the directive at the national level is a welcome move and pronouncement, but beyond the national level, there should be multi-stakeholder collaboration between government on one hand, especially the local governments and the various actors, because when you look at the value chain, agricultural value chain actors, there is a lot of pressure and tension across the value chains, the different value chains. Whereas farmers are looking at production and selling, the middlemen are looking at making a kill out of what they're buying. And the final consumer will actually get the effects of either substandard products or exploitation. So at the end of it all, there is need for collaboration, multi-stakeholder collaboration, where Uganda National Bureau of Standards needs to play a role, Ministry of Local Government needs to play a role, because production doesn't happen in Kampala. It happens in the local governments at the local level. And we can use bylaws in order to ensure that there is safe production of the different agricultural products, but also processing of those products. And there are those traders that come from different countries within East African community, buy produce from the gardens, process it before it's not yet really dry to the standard, and then export it. But also the post-harvest handling, that's where much of the problem around standards happens, and the transportation, the farm storage, the post-harvest handling, the transportation up to the market. We have to ensure that standards are met and adhered to. Farmers are also really encouraged to use tarpaulins, amatundubali in Luganda, to ensure that they are not drying their maize from the bare ground, but rather using tarpaulins in order to meet the standards and ensure that from the garden to the market, there is compliance to standards. A number of our products, including maize and other agricultural products, have been rejected in a number of regional markets, and a number of authorities in regional markets have cited contamination of our products with aflatoxin, which cannot be disputed, because just like we have the Bureau of Standards here, also other countries within the region have bureaus of standards. So there is need for collaboration between our Bureau of Standards and the various bureaus of standards in the export markets, so that there are no allegations, but rather confirmation that this consignment of maize is substandard or has aflatoxin, and also to ensure that all the rejected consignments are either destroyed or something is done about them not to find their way into the market. Because all the rejected products, we haven't seen really action taken to ban the maize, to ensure that it doesn't get back to the market. We need to ask ourselves, where does the rejected, for example, maize end? Does it end in the market, in the schools? Where does it end? And that calls on government
to do its role, regulatory role. And government is broad. Let the relevant authorities, ministries, departments, and agencies do their work to ensure that maize or the rejected agricultural products don't find their way in the market. But also, it's important that we meet the requisite standards in order to ensure that our brand, the brand of Ugandan products, does not really get damaged. Because if it's Ugandan products that are being rejected in markets, it means all Ugandan products risk being labeled non-compliant, isn't it? So we need to work on ensuring that we meet the requisite standards of the different export markets. Thank you. Thank you so much. Mr. Kafel, my concern is about to... UNBS has a clear mandate to develop standards, but also after developing standards, there are different users of the standards. So it is very important that there is a multi-sectoral and all the different stakeholders are brought on board to ensure that the specific standards that are developed are not shelved, they are utilized. What do they stipulate? Who should do what? Does UNBS have the necessary resources, including human resource and also finances, to ensure that, for example, at the porous borders, there is presence of UNBS. And our research has indicated that UNBS doesn't have a presence across all the border entry points. So that is also one issue. But also the other issue is the collaboration within government. You will find that UNBS has its own office, URA has its own office, and other authorities have their own offices. They need to be under one roof, the one government approach. They can share offices so that the information really doesn't delay through the bureaucratic channels of government for them to work together to address a common problem. So that is very important. But also we should commend the Uganda Bureau of, Uganda National Bureau of Standards for the work that it does. It is great work, and the number of standards that have been developed across the different value chains, but the utilization of the same leaves a lot to be desired. But also on the other hand, UNBS waived the certification fees for the MSMEs. The certification fees were reduced, but the laboratory testing fees were not reduced. And each product is tested as per parameter. And so the laboratory testing fees are still high. So sometimes our products do not comply with the requisite standards because of those hindrances of laboratory testing fees. So we therefore call upon government to subsidize and waive the laboratory testing fees to make it easy for the users of the standards, but also the value chain actors and business community to afford standards and certification and laboratory testing. Thank you. Well, it is not entirely true that traders, particularly those who trade in agro products, are entirely not aware of some of these danger chemicals. We also have evidence that one time we did a documentary where some of the traders add these chemicals in the market. They misunderstood and they think that when you add these chemicals, the shelf life will be prolonged. Some of them do. Some of the traders will even lie to you that there are no chemicals when they wipe them off. And again, it is not true that we've not done anything. This campaign has been on a very long time. This is not the first time we are sitting, even in this tent. This is not the first time we are talking about chemicals. We call you media. We have even gone to communities. So the issue is not about you having money and then your product. This is why law comes in. This is why regulation comes in. This is why scientists come in, and like ministries like agriculture telling you that for this product, don't. And in fact, some of the products, they said up to June 30th, others up to June 31st.
others up to December 31st, others up to 5 years, meaning that they are giving you a lot of time. If you had your tomatoes, sell them. If you really don't care about people dying. And for you, having such a molecule is now becoming, such molecule has now been declared illegal. So if we find you with a gun, will you just tell me that because you have your money, you got a gun illegally? So these particular molecules that have been banned have now been categorized to be illegal. You can't use them. When you use them, you are doing an illegal act. It's just because many Ugandans don't care about holding individuals accountable. But in the law, whether you use human rights law, whether you use any other law cells of good, you can hold these people accountable. And we will do it. Because if we don't do that, it will continue. And yet, the person who is selling is also a victim. You understand? Because they inhale. A person who is spraying is also a victim. So we want to have a public health approach to this problem. But sometimes we have no option but to use the law. I think the law, just a second. Before we came to know about this directive, the ministry first wrote to the industry. That's what you need to first note. Before even us here knew that this was happening, the ministry had already written to the industry players about this directive as early as October 2025, 27. So, meaning that the industry is aware even before us. So what the ministry is doing, it is now communicating publicly, but after sensitizing the industry. Secondly, what does the law say? You cannot deal in agrochemicals unless you've been trained and you have a certificate from the Ministry of Agriculture. And that's according to the law. And already there is an umbrella body in Uganda that harmonizes that, UNADA, and you must have a certificate for you to even open that shop. And they give you a training for a period of time. So all traders know how they're supposed to handle these products. They know the law around the products. They know what is supposed to happen. And these activities continually happen before they can actually open agro shops. So that one shouldn't be a worry.